Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LF256 mugende maaso nagyegattako. Olwaleero nyagadde mbalage eddagala lino liyitibwa akawukiwuki oba akawukiwuki. Kawukiwuki kano ke kayitibwa akawukiwuki akalina amaggwa. Kano ke kawukiwuki akatini akalina amaggwa. Obuukiwuki buno bwa mirundi mingi naye nga wano tusinga kumanya obuukiwuki bubiri. Akawukiwuki ak'amaggwa n'akawukiwuki akatalina maggwa. Kati akawukiwuki ak'amaggwa ke kano nga bw'okalaba. Kaba kafaanagana n'akatalina maggwa. Akalina amaggwa ke kano, amaggwa gabeera kuno, gabeera ku kati kuno kwennyini. Singa era weetegereza nnyo ojja kuba ogalaba amaggwa ago. Singa weetegereza gabeera ku kati kennyini, amaggwa gabeera kuno. Kano ke kawukiwuki akalina amaggwa ke kano. Kaba n'otukoola nga tutini nga tugazi nga bw'olaba. Kaba n'ebikoola oba otukoola nga butini nga bugazi. Akawukiwuki kano osobola okukafumbira mu ddagala ly'ekifuba oba erya ssenyiga. Eddagala ly'obeera ofumbye nako osobola okukateekamu bulungi nnyo, kalungi nnyo ku kifuba. Naye okafumbira mu ddagala eryo ery'enjawulo ly'oba ogenda okufumba. Kawukiwuki kano kalungi nnyo mu kujjanjaba amannyo. Ng'obadde oyagala okuziyiza amannyo gabeere nga tegajja kkuluma, akawukiwuki kano kaba kajja kkuyamba. Osobola okufunako akati n'obeera ng'okasennyesa buli ku makya. Kaba kajja kkuyambako. Otuzzi otwo tuba tugenda mu mannyo go gaba tegasobola kulwala n'omulundi n'ogumu. Kaba n'obusigo nga bw'obulaba, kayitibwa akawukiwuki. Njagadde mbeere nga nkabalaga.